Otutukidde ku ssomero ly'East Junior School e Kasanda tusanze abasomesa n'abayizi bajaganya oluvannyuma lw'okuyita ebigezo byabwe eby'ekyomusanvu obulungi. Essomero lino lya gavumenti. Bano babadde bakuba engoma ng'eno bwe bazina. Abalala nga baba basitudde waggulu mu ngeri y'okubayozaayoza. Kwabadde basituddwa ne Timothy Kasumba kwabadde. Ono yafunye obubonero 7 era nga yasinze mu ssomero lyonna. Nebaza Mukama nti nze yasinze ku ssomero lyaffe olw'ekituufu ko teyali mwangu naye nebaza Mukama nti nze yasinze nensinga buliibo. Atubulidde nti okufuna obubonero buno yaluma n'ogw'engulu. Newankubadde byali nga bizibu kulwakulanga zipepa mu wiikendi pepa nezitusukkako obungi tukana ffe tuzikooye nga kiyamba ffe. Emirundi egisinga obungi gyonna ye mwana atadooginga kusoma ye muntu alibadde alekawo n'ebyokulya ng'oluusi oyinza n'okwebuuza n'ogamba bannaye nga muzze okulya wala ngundi nga simulaba Timose nabagamba Timose akyali mu papers kubanga jjukira mu P7 eno tukola nnyo empapula ez'enjawulo naye obadde omusanga ng'ali mu mpapula ali mu kulivayizinga. Kyokka newankubadde ono yakoze bulungi era nga yandyagadde okweyongerayo n'emisomo gye mu siniya agamba embeera temuganya kubanga bazadde be tebalina ssente era nga kino kyamuwalirizza n'okutandika okukola mu luwummula asobole okunoonya ssente. Badde sirina nnyo puroguramu kubanga nzimali nyakweyongerayo nga nsoma era engeri gye tubadde muhulidde badde nga nkolakolako badde nyawo okweyongerayo nengesawo zadde nti tujja kusobosa kweyongerayo njala kubeera musawo. Vincent Ssenyonga akulira essomero lino agamba omwana ono babadde bagumiikiriza mugumiikirize kubanga n'akasente akatono kabadde alina okusasula nako ng'oluusi kagaana. Timose ono mufuna yali myanzi eyo yali abeera wa jjajjaawe nga embeera fiizi si za mulembe nnyo talina bulungi busobozi registration biki ne twakwatagana ejjajjaawe ne mugamba omwana mumpe omwana atandika okubeera ng'asoma paka okutuuka lwatuse mu P7 nafunayo okubazira kisa aba atukwatirako tusasulira ku registration we tusasulira ku kasente ak'okulya emmere ensonga lwaki tuyita mu kunyigirizibwa omwana n'omugumiikiriza paka kukola bibuuzo kumpi ng'abangi bwanga akakadde kalamba. Kati Kasumba n'abasomesa be basaba gavumenti okumukwatizaako. Naye mbadde njala okweyongerayo oba oli eyo ng'owulira oyagala okunyamba neeyongereyo badde nkusaba onnyambe nsobole okweyongera haa nakuze first grade ya 7. Baali baatuwa omukisa nga gwa P7 naye nagenza okuddamu okwogerezaganya abantu bano nga baŋŋamba obugabirizi naffe tulina ngeri gye bukendeddemu. Nkubiriza gavumenti wabawo omukisa ogwa basale scholarship baveeyoko okuyambanga ku baana nga bano abakoze obulungi gwe mulanga gwe nkubira gavumenti ngwaba ekasinge n'abazira kisa kimanyi gye muli eyo oba ne private schools zaffe ennungi nga zandiyagadde abaana nga bano okukwatirako kubanga naffe abayamba si lwakuba nti tulina bingi naye tulina mutima gwa kusaasira. Kati okweyongerako okusoma kwa Kasumba kuli mikono gy'abazira kisa.